Yes, Rasam. Awagwan bla. Wagwan, wagwan. Miadikul last time. Prophet Gavi Marcus Messiah's Monja Gavi. Yes, man. Last I was Zotia. Where to live a room? Number would give a call. About the Bachava Gurunion. Chuchu. Yeah, to come and not our tour. How I would be so much. Who could get Mikolo? E. Macono Yonda. Era eh wano maguru nyondo eri mukulike mikolo kale mukama wangu mjeba le kwana kale sebo katonda rasta wali jaja wafu alasta farian rasta farai kakati yes. Mchibuga muno mwetuli yes ekibiina cha NUP yes cha gudeo ya face oba ekitebe chacho yes. Nsonga obusobola kuvunula otya ekyatuukiddwako. Nsanyuse nnyo. Lwaki? Mm. Ekibiina ekipya nga kirina amaka kyekisooka. Ate amaka ga bannayuganda. Siga president onagaba kyagulanyi no nga bannayuganda nga bw'olaba UPC obota house yabikola era bukyali nakati ekyo kiraga ki ebibiina ebikadde yandibadde byebitandika okukolera ebibiina ebikadde badipi bakibonna ba NRM badibadde bakolera naye njagala nnyo newankubadde nga siri wannuku okwebaza abantu baffe yesebo okubeera mu demokrasia ngeno n'okola ebintu ngeno tuzimba bibiina newankubadde nga tulina abaswayiri bagamba musukosuko omutono naye bwetutyo bwetukula tutambule mpolampola okay era mbeyanza nnyo mwebale president kyagulanyi ate ne bannanuku mwenna okuteeka amaanyi awamu okuzimba Uganda iyo tofaali ku Uganda esebo awo dokita kano kiza besi gyekifeefe yasinze nategeeza nti omuntu yenna alowooza esimu nnabyabufuzi abeera musiru ate oyinza otya okulowooza nti no toli munabyabufuzi uli munnayuganda olina okubeera kasookedde twava mu what we call feudal society netujja mu society gyetulimu eno eya parasitic surplus olina okubeera mubyobufuzi singa wanafa abakuzekedda nga ensi eno eri mu katabaaluko twaddukanga ate ogamba byabufuzi biki kyova olaba emirembe bwe gibeerawo olina abakulembeze abaganda bamanyi olina okufuna abakulembeze abalungi lwakubanga bw'ofuna omukulembeze omufu omubi ensi abajja omazeewo atemwe yajja okudduka enjala ejja kulya gwe okufa gwe buli muntu yena kyova olaba obukulembeze buli munnayuganda olina okweyigiramu totulanga ekanga kulonda kutuuse nu lwakubanga lyeddembe lyo owadde omuntu omwekopeseza ssente omwekopeseza obulamu bwo okusalawo okwo omuwaddeko maybe 10% or 5% of your life yes okay tegeeza nawe oyogera kyekimu ne kano kiza besi yes that is it I mean great minds think the same it's not that because he's an opposition leader so I should say whatever he says but he's right every Ugandan must not should it's a must participate in the politics oba oyogera oba nze rasamani nkoze ensobi tetwakutuma kukola ebyo naye kugamba nti nosirise ebinkwatako byabyabufuzi okiraba singa olutabaalukolubeera muno gwe abonaabona so buli munnayuganda olina okumanya nti no weyigire mu buli kulembeze omukulembeze waali atya abamu ne bayemukite bagenda mu makambi tebagendayo mubuuze lwaki akitogenze mupalament omutuma nnaku satuomwateeka mukigalo ng'afuluma ezisigadde tulina okubeera mu constituency ate ffe nga ba MP ofiisi yaffe eri mu constituency kyova olaba batubalira mafuta abiki olina okuddayo ku nnaku nnya ng'oli eyo weebuuza biki n'ebivudde wano n'obuulira kubanga bakwazika ki obuyinza bwabwe
Uyinza baku wako kuhi. Maybe 1%. Mchihuli. Yes, sir. Na yama kulembeza haba mungu. Atemu abana. Kuzimu naku zimu. Abana haba kuzimu naku zimu. Temufayo nyo. Ketuwe fili deyo. Wakubanga. Andi mugenze mubi okukulembeze. Ni mtu urawa na mubela mugu. Mugu ya chiku sana chiku. Kansala ya bafumu dechibo uka wakulembeza. Abakube. Abakube. Hii. Kuba. Kuba. Ate andi abe unge de. Singa ya badene jambia na atema. Like anawe. Yes. Hii. Gezi gezi uro. Baba tumabirala bakula bila. Bakula bila. Kuba. Kuba. Singa ya badene jambia na atila kwa uro. That's a man can't break it. Oh, soon we will. Oh, you are the two for no one could attend. I didn't know why you two. Eh, or guess it was very true. As a man, see what I want to rust of a rise, majesty, first aside. Monja Magas Gabbe, the prophet, all nations and all times for the black man. Aja blessed. Allah, Aja blessed. That's a man.